Olubereberye essula ya 22. Katonda ageza Ibulayimu. Awo oluvannyuma lw'ebyo Katonda n'ageza Ibulayimu n'amugamba nti, Ibulayimu. N'addamu nti, nze nzuuno. N'amugamba nti, twala kaakano omwana wo omu gw'oyagala, ye Isaaka, ogende mu nsi Moliya, omuweere eyo okuba ekiweebwayo ekyokebwa ku lumu ku nsozi lwe ndikugambako. Ibulayimu n'agolokoka enkya ku makya, n'assa amatandiiko ku ndogoyi ye, n'atwala 2 ku bavubuka be ne Isaaka omwana we, n'ayasa enku ez'ekiweebwayo ekyokebwa, n'agolokoka n'agenda mu kifo Katonda kye yamugambako. Ku lunaku olwokusatu Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'alengera ekifo. Ibulayimu n'agamba abavubuka be nti, mubeere mmwe wano n'endogoyi, nze n'omulenzi tugende eri tusinze, n'oluvannyuma tunadda gye muli. Ibulayimu n'addira enku ez'okwokya ekiweebwayo n'azitikka Isaaka omwana we, ye n'atwala omuliro n'akambe, bombi ne bagenda. Isaaka n'ayita Ibulayimu kitaawe nti, kitange. N'addamu nti, nze nzuuno mwana wange. Isaaka n'amubuuza nti, laba, omuliro n'enku bino, naye omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa guluwa? Ibulayimu n'amuddamu nti, mwana wange, Katonda aneefunira omwana gw'endiga ogw'ekiweebwayo ekyokebwa. Ne beeyongerayo bombi. Ne batuuka mu kifo Katonda we yamugamba. Ibulayimu n'azimba ekyoto, n'atindirako enku, n'alyoka asiba Isaaka omwana we, n'amugalamiza ku nku eziri ku kyoto. Ibulayimu n'agolola omukono gwe, n'akwata akambe okutta omwana we. Naye malayika wa Mukama n'amukoowoola ng'ayima mu ggulu, ng'ayogera nti, Ibulayimu, Ibulayimu. N'ayogera nti, nze nzuuno. N'agamba nti, totta mulenzi so tomukolako kabi, kubanga kaakano ntegedde ng'otya Katonda, kubanga tonnyimye mwana wo, omwana wo omu. Ibulayimu n'ayimusa amaaso ge n'amagamaga, n'alaba emabega we endiga ensajja ng'amayembe gaayo gawagamidde mu kisaka. Ibulayimu n'atuma ekifo ekyo erinnya Yakuwayire, nga bwe kyogerwa ne leero ku lusozi luno nti, Mukama agaba. Awo malayika wa Mukama n'ayita Ibulayimu omulundi ogwokubiri ng'ayima mu ggulu, n'ayogera nti, bw'ati bw'ayogera Mukama nti, ndayira mu linnya lyange, olw'okubanga okoze bw'otyo n'otonnyima mwana wo omu yekka, ddala ndikuwa omukisa era ndikuwa ezzadde eddene, liriba ng'emmunyeenye ez'oku ggulu era ng'omusenyu oguli ku lubalama lw'ennyanja. Era ezzadde lyo liriwangula abalabe baabwe, era mu zzadde lyo amawanga gonna ag'omu nsi mugaliweerwa omukisa, kubanga owulidde eddoboozi lyange. Awo Ibulayimu n'addayo eri abavubuka be, ne basituka ne bagendera wamu bonna e Beeruseba. Ibulayimu n'abeeranga eyo. Abaana ba Nakoli. Oluvannyuma lw'ebyo ne babuulira Ibulayimu nti, Mirika yazaalira muganda wo Nakoli abaana, Uzi ye mubereberye, ne kuddako Buzi, ne Kemweri kitaawe wa Alamu, Kesedi, Kaazo, Pirudaasi, Yidulaafu ne Besweri. Besweri n'azaala Lebbeeka. Abo be baana 8 Mirika be yazaalira Nakoli muganda wa Ibulayimu. Lewuma omuzaana wa Nakoli naye n'azaala Teba, Gakamu, Takasi ne Maaka.